kwengedde sabotisize ka kino kimuwe kiti obunakirire kigenda genda osaba kola kikusuzaako kati ngenda kusuzaako ekireki kimuwe kiti gwe n'omwana wo ekiyungo kiraba mugenda okusula ekireki waliyo embuzi zange enkoko zange zimaamira genda mu kiyungu webake tweyanzege ate nno nyanguira mwana wange yimuka tugenda waliyo akakutiya mukalaba mwangu weza obudde bugenda kunzibako nga ndi wano tunuuliramu Nakweli munsi